Katugende kuwano balava bads ababiri okuli Herbert Chonga ne Sasha Brighton. Omchalo bano batandika omukwano ebbanga tuli miezi ng'ebiri kw'esatu nga baagalana. Muzembira bibaddengawo nnyo bingi. Ono mwami yadduka ku ddoola ery'emmanga. Twategereko ddoola yafunye omusajja omulala. Abaagira Sasha Brighton mwabasinga mwina ekifaananyi kye badde mulabiramu ekyokubeera Humble Girl nga yimba band music. Naye ndoza okuvunaanyizibwa okwagalana ne Chonga mwanyiiga. Bangi baite mukanya na Sasha Brighton kyakubeera nga yagala omusajja omufumbo era nga mwebuuza nti omukyala omulungi ow'amaaso amalungi ng'ono. How can she fall in love with a married man? Abaji badinga mutiro kujanga mutya satayininga. Biwe bityo, na yeye mseli singo mkwano mzibu, ato mkwano mzibu, singo kwa kuli nyamaso, nwebanga mati ya walo toy, oinzo kutajira banga toy, ogendo kumaliza ngoji kudem, nuloko juki nati mune banga mati ya walo toy. Omchalo no, avudio nateka kumikutugwe ngabuli jo, mbewata guwayo, naga mati watika mei, alimu kwano ne Chonga, era itajja byeso nyuwebyo yagamba nti yagala nnyo omusajja ono era nga asinga mwegombako kasaati nkale nebikuba bakyala si bingi by the way era omukyala mukazi yakiyimba mutebe bingi agamba nti yagala nnyo kasaati ka Herbert Chonga okusaba ku post ya tadeyo gyemulaba nti yagala nnyo kasaati okuba musanyusa era mbi ali mukwano n'omusajja ono what come biro tebyasanyusiza abawagizi be ne muda ku Facebook nga buli jone ku channel ye ne mukolokota ngaye mutagwayo nga mwebuza stawa mwabaddechi. That is for you for Sasha Brighton music ya Ghana yadda kati mkwesu dia nakubera kumukutu for cho kuyimba katali mukutu kuba mukwano biebyo. That's how eyongera wembe je bagwam ogenda mpula ngom kadda akogga temula bantu akogga ne aba agenda after some time tuchoko tuchakula babo ngo wedde you know go back to the roots bebere mukwano kwa fenda tugubadem okubeeremu nga n'okuyimba bw'oyimba kwaffe kye tukumanyiddeko Sasha Brighton tukumanyi nga mwagazi w'abasajja tukumanyi nga solake artist eyayimba akayimba ka solake amaalo n'ebirala ne tukwagala tetwakwagalala bino by'okola tebitukolera ffe kale kamba omuzemu tudde n'ensonga za Spice Diana